sebo. Mlasebo banyabo. Gansenso kubalaba banyabo. Era de basebo. Musibe mtano basebo. Kulungi basebo. Era de banyabo. Musibe mtano banyabo. Kulungi banyabo. Banange mkulika makubo. Mukama febazwe. Seukatikiro wa Uganda. Owekitiibwa Charles Peter Mayiga. Omukulu w'abataka. Jjajja Kayiira Gajuule. Bajjajja ab'obusolya ne bakatikiro bammwe. Bajjajja ab'amasiga ne bakatikiro bammwe. Ne bajjajja ab'emituba ne bakatikiro bammwe. Ne bajjajja ab'ennyiriri ne bakatikiro bammwe. Ne bajjajja ab'ennyumba ne bakatikiro bammwe. Baminisita ab'Emmengo ne baminisita ab'Akati. Basebo abalanda n'abambejja n'ab'ebitiibwa n'abataka nsi mwenna. Nsanyuse nnyo okubalaba ng'abaaniza nze Nabatanzi Tisha. Taata nzaala ye Mulumba Francis. Jjajjange ye Ssemakula Salvato. Jjajjange ye Paulo Butonya Musoke. Jjajjange ye Ziryawula Mulumba. Abagamidde ennamirembe Mukyagwe. Bamunyira Kakembo Essugu mu Ntuba gwa Kalemba Ennakalanda Kyaggwe. Musiga lya Myamba Endugu Nakalanda Kyaggwe. Jjajjange owa Kasolya ye Jjajja Ndugwa Katende. Omuziro gwange Nedira Lugave. Omubala gwaffe guvuga nti Lwandugwa lwa Katende wabirya wawoza. Sserukulu Lendeja simanya lunangwira. Oba akawala ako ng'ebbanja liwedde. Akabbiro Maleere. Jjajjange omukazi ye Namugambe Edith. Taata we ye Yoswa Ssenkubuge. Jjajjaawe ye Daniel Kayinabiri Kajiri. Abagamidde Samson ava mu Lunyirira Ssebwavu mu Mutuba gwa Nazunga Ekitakutakulu. Jjajja owa Kasolya ye Jjajja Kijeviro. Omuziro gwa Bedira Mpeewo. Omumala gwe guvuga nti Balwampiima bagenda ne muganda waabwe Kkungu. Akabbiro Kayozi. Maama nzaala ye Nakawesi Christine Nora Sanyu. Taata we ye Eliya Safi Musoke. Abeere
banabu banombaja limujwa sise ukemba jachikwate na mwenga wange Joyce uzukuwa jaja wa Afghanistan nejatisha chikonyo stendi ange mchala katika wechtiba nanyalo zatumde tisha chikonyo nabagereka anda sebos ogunde sasa japanda wanga japate mlogon sasa gonya ganda gus aiba katonde beti sonu nangami ine aisa saban tempo Sawa saja.